ono ye musomesa ng'alunda bumyo. Musomesa Karen Martin yatandikira mu lockdown okulunda obumyo, ekitegeeza yakozesa okukaluubizibwa okw'omuggalo okukola ekyenjawulo. Nakagula emitwalo gyali esatu nga kali lubuto, nakagula emitwalo esatu era ne kazaala abaana baali munaana. Kati olw'ensonga nti twali tetutambula nga tuli ku lockdown babasibidde waka okujjako abaalina emirimu emirala nga bwe bagenda okukola, ne tutandikira wano mpola mpola, ne tutandika okulunda obumyu mpola mpola. Naye ahead of it nga embeera ekunyigiriza nnyo olw'ensonga nti wali tolina ky'osobola kukola essaawa eyo, olina akamyu kamu. Kati ne ngaaka ngende maaso nga nkola ki, nga ndeeta obulala mpola mpola. Mukama n'atukwatirako ne ntandika ne nzimba kana akayumba after 1 month nga buzadde. Nekatandika okubeerawo akayumba ne nteekamu obumyu kano, nze nakeezimbira nze ng'omuntu. Kati nga tubeerawo nga tulunda obumyu obwo naye nga tetulina bakasitoma, ate nga waka mulina okukola ki, okulya. Ng'ofuluma n'ogenda n'onoonya omuddo gwe bulina okulya, tonnaba kufuna ssente nti oteekemu, wabula olina kubeera nga onoonya bunoonya ki muddo, ate tuli mu kibuga ng'omuddo muki mutono. Ng'embeera mbi ddala nga bumanyi nti omusomesa yali alookingiddwa, talina wajja kikumi kyonna kyonna ekyokulya. Naye nga nkimanyi nti mu maaso awo obumyu buno busobola okukeera enja ne bufuuka eky'omugaso gye tuli. Twalunda obumyu, bwe bwakula ne butandika okukula, kano bwe kaatuzaalira abaana 7, busigaddewo obumyu 3 ku obwo bwe kaazaala. Ne tubeera nga tukola ki, tutandise okukola advertisements on Facebook, mikwano, najjo linaagulayo kamu musobole okufuna kye mukozese waka. So one time ng'obumyu buweze, there is a moment we bwawerera nga tulinawo like 70. A friend of mine essaawa eno ali London gy'abeera, n'alabanga obumyu bumusanyudde, n'akola kinaŋŋamba nti Martin, njagala onguzeeyo ku ki, ku bumyu. Era yansindikira emitwalo gyali 79 egya Uganda, ne muguza obumyu bwali 25. So bwe namuguza obwo obumyu 25, nange kye nakola ne ngulamu ki, akayumba kano. Olw'ensonga nti muno baali tebakyajyamu, ate nga gaali kyali kiyiiyirize nga nze nkyeyiiyiriza. Bwe natuula awo, ndi musajja mulimi ate era nima obutunda. Kati olunaku lumu ndaba ku Facebook balanga omusulo gw'obumyu, nti omusulo bakola ki, bagugula. Neŋŋamba nti let me also advertise. Kati bwe nabuuza kiki ddala omugaso gw'omusulo guno, omugaso ki, ne baŋŋamba bagusprayinga ku bimera. Neŋŋenda nengezesaako ku butunda bwange. Bonna bwonna obwali bukonzi byo bwali bwonoonese ne bulabika nga buvaayo bulungi nga bukola ekimuli ekirungi. Nze akamyu kano nkatunda era nkateeka ku mudaala ne tukola ki, ne tukatunda. Bwe nkatunda bwe nti nsobola okukatunda 5,000 nga bw'okalaba right now. Naye ate nsobola okukasala era tubusala ne nkateeka ku mudaala ne tukakolamu sausage. Sausage y'akamyu ate yo eri quite expensive okusinga ku ki, ku y'ennyama endala nga bw'olaba ey'embuzi oba ey'enkoko like that. Nti yo akantu ke batunda ennusu 5 kaaka sausage y'akamyu bagitunda 2,000. Ekisambi ky'enkoko kye batunda 3,000, ekisambi ky'akamyu tukitunda 5,000. So akamyu kalina emigaso mingi nnyo gye tusobola okukola ki, okukafunamu.